Nkulamusiza nyo, mukwano gwange gwa mulungi akyakkiriza okuba nti Kals TV yesaana okubanga kutuusaako ensonga zonna. Era nga n'amakya g'olunaku olwe Sunday bwetyo bwe tukedde mpola mpola, tumale okubanga tukutuusaako ebinovu ebibadde gy'otabadde. Ng'omulimu ogukulu omukulu gye tuli gwe gw'okulaba nga tubikujjirayo ne tubiteeka mu ssimu yo ne tubiteeka mu laptop yo mu mbeera yonna mw'otulabira. Njagala tutandikireko wali munda mu ggwanga erya Isirayiri. N'ate okuddamu okwekenneenya omusajja manyiddwa nga Netanyahu bibi, ono ye Benjamin ayongedde okubanga bw'ati atakaka n'atakuma kw'ekyo n'atuuka n'okubanga akangazza. Agambye nti abatwogerera ebigambo n'abo abeefudde ab'ekitalo gye tuli, wallahi tetugenda kubakkiriza era twagala tubategeeze, teri agenda kututegeerera. Ekikwatagana ne Palestine okubanga etongozebwanga eggwanga eryetongodde ekyo tekiribeera, era tubakakasa tetuli kikkiriza. Kati ggwe alowooza nti ojja kukozesa ekitiibwa kyo, okozese amaanyi go, okozese obwa super power bw'olina, tekigenda kusoboka bassebo ne bannyabo. Ebigambo Netanyahu abyogedde nga bikkaatiriza ng'alinganga agezaako message okugisindikira abasajja ab'eggwanga lya Amerika, ng'alinga agezaako okugisindikira ssenkulu ow'ekibiina eky'amawanga amagatte gwe twabadde naye wano e Kampala mu Uganda. Musajja mukulu Antonio Guterres yayongedde okukkaatiriza obwetaavu bw'ensonga okulaba nti Palestine okutuuka okubanga lwakiri tubafunira solution balina okutongozebwanga eggwanga. Kakati musajja mukulu Netanyahu bw'amaze okubanga abitegedde nti pressure yeeyongedde nnyo gye baagala okuba nti bamuteekako okumukkirizisa mbu simanyakkirize Palestine efuulibwe eggwanga, agambye kikafuuwe era ekyo kiri haram, tekirikkirizika, tekirisoboka naddala mu bukulembeze bwange. Musajja mukulu bw'atyo ensi yonna ng'egezaako okuba nti eyimba oluyimba lumu Palestine kufuulibwa ggwanga, ye nga Netanyahu omusajja ow'eggwanga lya Isirayiri asazeewo ayiwewo omubiri yekka n'agamba oba amawanga munkyawa munkyawe, ekyo sigenda kubanga nkikkiriza. Kale otegedde amaka g'abawansolo, otegedde mukwano gwange nti amateeka g'ensi yonna gaba mateeka, naye mbamu abasajja basobola okuba nti baganyoomoola olw'ettutumu lyabwe olw'amaanyi gaabwe olw'ebyama byabwe, oli n'atuuka okulaga nti ago tetujja kubanga tugagondera. Kale ye Netanyahu bibi bw'ati bw'akawanga mudde n'agamba nti aboogera mwogere, naye nze mbagambye tewalibeerawo ggwanga erimanyiddwa nga erya Palestine. Lwaki ayogera bw'atyo? Katugende mukwano gwange mu bunovu bw'ensonga. Naye nga Katonda Pawulo nkulamusizza okuba nti nkulengeddeko Gideon Mugira ssaako ne Namuwa Sharifa, mbalengeddeko mikwano gyange batwaha amagambo Nathan Lugobe ne ttiimu ye bwayise muli mutya Katongole Vale, abantu bange mwenna mukkirize tulumbe twongere okutunuulira ensonga zino. Njagala nkutegeeze musajja mukatanyoha agamba Israel should retain security control over all the Palestinian territories. Ekyo kye kirina okubanga kibeerawo enseene esobole okubanga ebeeramu emirembe. Abo okutuuka obbalangirirako nti ggwanga lyetongodde kitegeeze nti ffe nga Isirayiri tetukyalina kakwate konna ku bo, tetukyalina nteekateeka yonna yagezaako okubanga tulondola n'ebakola ebyomugagga agambye tebigenda kubanga bikola. Tuyina Abaisirayiri okubanga twesigaliza obuyinza n'obusobozi bwonna okulaba nti ebitundu ebya Palestine byonna yeffe abasaanidde okubanga lwakiri tubifuga, si kubifuga politikale naye ku ludda olw'obutebenkevu tuteekeddwa okuba ne kontro ku bitundu ebyonna. Agambye nti ekyamazima oyenna agezaako okubanga aleeta zahama yonna mbu ate bano bafuulibwe eggwanga yayagala okubanga aleeta emirerembe. Kati n'olwekyo bwe tubanga tulina okuba ne control over all the Palestinian territories, kitegeeza ekyo kiba contrary to a future Palestinian state being established. Tosobola kutondawo ggwanga eryetongodde lyebayita Palestine ate nga naffe tuyina obaolyawo obwetaavu bw'okubanga tubwefugira abasajja abo. Abyogera ebigambo bino olunaku lwajja akawungeezi olw'omukaaga nga bwagezaako okukakkanya ku pulesi yabadde evudde mu basajja ab'eggwanga lya Amerika n'abalala abo abagezaako okubanga ssebo balaga nti omusajja ow'eggwanga erya Isirayiri byonna byakola bya bunyoomoofu, byonna byakola biruubiriddemu okwagala okubanga byakufutubbalira ku bannaffe Abafirisuuti. Netanyahu ne Biden baatuuse okubanga lwakiri bakubaganya ebirowoozo ku Future of the Palestinian Territories ku lukomo lw'essimu lwe baaliko ku lunaku olw'okutaano. Era bw'atyo Ssaabaminisita Netanyahu n'atuuka okubanga ategeeza munne n'amugamba newankubadde nga mmulowooza nti eky'okutongoza abo nga eggwanga
chechigendo kuyamba ko kutonda wembera nze nkutegeza techigenda kuba tetusobola kukiriza Palestine kubera neighbor wa Finenga te Ggwanga bibatukoze binje abo twetaga nnyo kubanga nechibalianga tuchirina ku control neighbor kajebe bakasawa meka bazuka meka nga tubina ku control nti munyo gwenka nacho gunyingide oluwananda yate sukali bafunyenka natya abachala bagenzo okuzaala emisitu ino kubategeera bagenze kuzaala bameka kaito inacho tugamba nti abo okubaleka bakule bakulanga tetumanyi sebo baya busenga babigwo abasajja b'Ggwanga lya America njagala nkutegeeze echa two state solution balianga nabo kati abakiremeddeko nga bagamba yegenda okubeera oba oliawo solution yokka okutereeza n'okutebenkeza saako n'okukakanya emmeeme ey'abafirisuuti ababongera okubanga bafuuka ekirala mu kacyo kano ke tulimu olunaku lwaleero abasajja bakulu njagala nkutegeeze kati ono agamba the number of types of two state solution is there is a number of countries that are members of the UN that don't have their own militaries. Kati musajja mukulu agamba Netanyahu bamuli wa mulemedde kwecho mokujja honga bafuulibwa Ggwanga nenga tebakkirizibwa kubana maje ndage nseeno agambye tukimanyi nti mu nsi muno mulimu amawanga nga Ggwanga eryetongodde nenga teririna maje kati okujja kunga n'abafirisuuti mungamba nti baliberanga Ggwanga naye without their own militaries nga Ggwanga nenga tefe tulina okubanga tubakuuma kale nno Netanyahu oluvannyuma n'alyoka avaayo n'atuuka okubanga ayongereza we yakomye ku lukomo lw'essimu n'omusajja ja Biden na gamba nti sigenda kubanga nkikiriza in his office conversation Biden prime minister reiterated his policy that after Hamas destroyed Israel must retain security control over Gaza to ensure that Gaza no longer pose a threat to Israel, a requirement that contradicts the demand for Palestinian sovereignty. Chechiwandio kati chichasimbie yo abagagga kibatuuse okubanga mukwano gwange bafulumya bagambye ebyo tebiriyo atebiriyo tetugenda kubanga tubikkiririza ddala newankubadde ng'ojja kwesanga mukwano gwange nti isolation kulude Netanyahu ku nsonga eno yeeyongedde okubanga erabika kwegamba nga abasinga obungi bonna bagamba nti omusajja naye akkirize amawanga gabeera abiri Netanyahu ng'omuntu ye abadde bwati mukwano gwange akyalemeddeko wakati mukulemerako okwekalakasa kubadde kukyali kw'amaanyi munda mu ggwanga erya Isirayiri abantu nga bagezaako okutondawo embeera eyoleka nti Netanyahu likasajja kabi nnyo olw'okuba tebaawamba nnyoko tebaawamba kitaawo yadde jjajjaawo yakabeere mutabani wo kati oba olaba nti gw'obeere n'ola tabulase abantu baffe bali mu buwambe twetaaga babeere nga banonolwa oli wano wuba buwubi binnyo tukusaba nti ssebo nonola abantu baffe oliawo wuba bupale kale nno ensonga mpitirivu abasajja bakulu ze bagenda mu maaso n'okubanga mukwano gwange boogera era mu kibuga Tel Aviv njagala nkutegeeza okwekalakasa kubaddeyo ne maka agamusajja mukulu Netanyahu agageyenga ye abeekalakasa babaddeyo ebibuloka babitadde makubo ssaako n'embeera endala ey'enjawulo eruubiriddemu okwagala okuba nti bayisaamu meseji yaabwe etegeeza omusajja amanyiddwa nga Netanyahu kasajja gwoli kabi nnyo twakukoowa lutimbi lwa Kals TV olulutandisa empeereza ez'olunaku olw'essande.